kutandika banange nebaza nnyo mukama katonda okitibwa Allah olw'obuwanguzi bwampadde n'omwami wange Hamza Kennedy Nsubuga nebaza nnyo abakulu ab'eddiini abatugasse neyanzisa neyanze ku mwami wange neyanza nnyo bazadde bange Owekitiibwa Minisita Vincent Omulanga Kisempijja bataata bange mubalabyewo bonna bamaama bange bataata ku sayidi y'omwami wange nga bakulembeddwamu omwami Salim Nsubuga mwenna mbeebaza nnyo neebaza nnyo President Museveni afubye okusaasaanya enjiri ey'obutasosola mu mawanga ey'obutasosola mu ddiini Tugendere ku nnono abasomesa ze batubuulidde olwaleero mu Mutugatta ne taata Owekitiibwa Vincent Omulanga kikyayogedde Bannange nkubiriza Abannayuganda bonna okugendera ku njiri ya President Museveni ne ku nnono ya President Museveni era gy'atusomesa ffenna naddala mu kibiina kyakulembera kya NRM tetusosola mu mawanga tetusosola mu ddiini Owekitiibwa Minisita Ssempijja naye akisomesezzaako Tibana etu wangane ebitiibwa Fena tulibana baka tukuda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waganda bange, mikwano jange, inganda mwena. Nabi mikwana wabadilo kuwake, kusimu, kusimu, Mungu abawoche musingo okwagala. Nyongera okwebaza mukyala wange Jahan Justine Nameere, Senior Presidential Advisor.